neba nange dala kanyimirira bulungi wanayi mumbulire dala ba wange lunaku kiwana ayenda kikyana abanoonya kiki kyesinna naye musango oli osigira ng'alulunka naye teri alulunkana nga busajja bumpi bugasiye ndi mumpi ate nfuna omumpi ekitegeera amabebi walonda wamala nebajja bazipaakinga mumaaso go mbagambe nina mukyala wange ogwo omu bw'ati ate simwongeraku tadiba okitegeera abakazi abambi buli saawa tubeera bato obeera mu kifuba kya bbaawo n'akuwembejja n'olaba ng'ensi ekumi kati gw'omusajja omumpi mukwano wano toweta nkimanyi sinza asoose ate era si yenkomerero yange nsaba maama wange wonna w'oli sinza asoose maama ekizibu ekituuseewo sinza akisooseeko neŋŋenda ku baana kimanyi tino tukula mu mbeera ya njawulo era abazadde batunyiiza naye ate olina olulimi lw'olina okukomako ku muzadde kati oyo omuwala namulabye byonna byayogera biyinza oba biki bituufu nebiri ankadi ku busungu naye ng'obusungu obwo obutulesinga obulungi bwa maama taata wonna w'oli era ompulire era ondaba sigenda kukola kibi wabula nsaba allah akuddizeewo ky'okoze naye yanzisa bye bigambo byange nze siina baana naye nina abaana ate bangi nnyo olw'empisa gyenkola ki gyembatwalamu so w'obeera ng'ozadde omwana wo omukazi n'atuuka okunoba towaddeyo kaherepu wadde omwana ayiyiza agenze wa ebweru olina enzija gy'olina okugyamu nga taata omwetoowaze nanziramu naŋŋamba na buli kimu ŋŋenda ggula kigule taata ŋŋenda mugula senga ŋŋenda mugula ne bajjajja abankolako bonna n'omuko nenkivaamu ne mubuuza nga sinnaba kuvaawo kiki ekikozesezza ekyo omwana ensonga gye yakubawo ya bwavu nze ndi mwavu ŋŋenda swaza omukolo gwe muyinza okuba nga mwe mwennyini mwe mwatiisizza omuki nga byamutuukako omusajja nagala naye mumanyi nti nayingirira byesitakola ki yesitategeera omugezi siina we ŋŋamba mukazi nti omukolo teguliiyo gunaba guliyo nti nzire ku muntu ono kubanga nga siddago kakalaamu ng'ogenda owasa omukazi n'otandika owuulira ebigambo ku kyalo this is why abantu bedda baakolanga backgroundi ki kubanga nasobola omulabirira yava wano ng'agenda ebweyo n'alinnya n'agenda mukama yasinga okuja abeere bulungi mu nsi kati oyinza oba bali baba bali beefuna ng'alaba omuwala yatereera agenda owuulira simanyi taata yatugoba tetujja kukolera mu mukolo mu maka ge era naye eddiini twagivaamu twali basiraamu twafuuka balokole n'otiisa omuko ne famire neegaana naye ggwe abakazi tebannaggwayo noonya omukazi omuki omulala oli muleke abe mu mukolo gwe oli ku mukutu wa Uganda Byogere yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba kubiriza subscribing okusharing okommenting asako nokuwinsa okutuwa Uganda Byogere tugamba tune mu buli mbeere okola nayesigatira ku nsaba kuvumbulira nsonga asako nokuwa emboozi esali za bulijjo nze Kakalaamu the answer ata ali ku kamera tulina biva organic anacho health product bebamu betamula nabo nyongere okuba ate nga kubiriza okukozesa product zaabwe Dr. Senjo bakulindiridde wali ku access building Rubaga Road wali osobola okuba ate ng'osanga biva organic anacho health product bazigula bakujanjaba alusazi bakujanjaba sukali n'endwadde lwadde ezo ezikuleetera okukwata ng'onafuwa mu mubiri naye nga bakozesa ebibala ebya butonde batuukirireko mu ngeri emu oba endala kaboggoza asangibwa saidi ze kitigo makulu ejjinja
ngero kwa tenga kutegeza anti aloba duwa osoro kwa tenga mukozesa nokubira kumubira kunambe ziri wansi wa screen na kulombele duwa na kutasa mu biziwe byenja ulo akulindi the club 71 isangwa sadize busika of course ngamba anti no banonya badija basero mixing omubali osoro kwa tenga gende busika one bakusunsula no funa date yo banofuna onofuna nakulwo osoro kwa tenga okola badiji asero mixing gundi case DJ case mwogezi eh Gumule miyogo msara na goja. Stop nyinyo nyinyo buma. Na viki singa. Itono roja. Ata roja. Babu pangi sawa. Sima nyinyo. Roja vera mukololo beba vera kubakubidu wana wambonyi buba doga. Eee. Ama. Ama na inga mbatu watu wama nyisuna beni. Suna na kuatina kwa wansi. Eri. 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 Kezo. Kezo jayi imbira maitawewa. Nabugabo bichi. Eee. Suna beni kwefuru kutane mbazira toni. Mbazira toni. Bakutira yeyo na hewa ekororo mtemuja. Muziko wa moyo oseteze mfufu tetumuliko. Ya wantu mbemu vyalewa neva. Fewatu kole na siku limba. Yee baba kole da. Mwagala nye yuasanyu sana. Efe ni kororo. Tetuagala muziko wa moyo wakuba. Kuba kugunde mitima. Tulibaluwa deba pressure. Tuagala muziki musene kilevu. Waba Bruno. Bruno Chris Evans. Ya Chris Evans asala yeyo. Ye kati makubo ga tamanyi kuliseva tamanyi makubo ge kororo yali wadda jakali we prefer kumula kumulira ku audio taina ga toze kororo yakulete da kana kayimba ata kuliseva nzi wa alinga kakalaamu wa mpisa solo kayimba yagenze ku TV yes nayo gera abayimbi be yakaleta lutalo Yes. Isevanizi, Rema, Bonana ba missioninga. Na ye chansi njo kuwa kulitiko mumbozi ya kayemba. Ya gambi mubayimbi be ya kakura ko. Nabu. Asinge mpisa na mazima. Ije chintu chukuru. Chukuru. Nenga mweyo mix nerema ya bademu. Neka yombo ikayemba ya gambi. Asinge mpisa. Asinge mpisa ne, na mazima ye kulisi Evanizi. Chechimu ganyo gaga wala. Aile chechimu la kulumulo ya kula kwa statement kwa seba nizoyo. Kwa ya lia yogira kubi wabu fuzi. Ngabala atiru yingile yobu fuzi hawa. Kayemba namu kubile simu. Namu gamba. Chris, wanji manager. Kati olo chichicho yu wandi isetu. Usekeza achi. Nekati manager sirele kona ange na ndoza. Ah, chijeyo, chijeyo. Kati manager kaa chijeyo. Bwate wale mebyanu nolukoluluwala lukadi. Uluyimba. Zeni Brown. Zeni, namugai kulisema nizi. Guo tochima niti guo yamba Zeni Brown. Okupenetratinga. Biona Zeni Brown ya kadi. Ah, kachalika. Aina ya mekabini mwenye bili. Ena hiyo mwana. Awende, goto mitegera. Awende, goto manyi diminishing magino utilities. Choka abadjo ya mwini na mwomu kisa mbisele hiyo. Aya mbajete ya mwagala. Hey, ya mwagala. Ah, ah. Yali ayagala sente za video ne bajali ayagala promotion ne Zeni Brown alekirawo kubanga alumya kulisi ki Evanizi kali yayo egenda bela we banga deningo line kulisi Evanizi ekyo kubiri okandi yawe de tayinga badidi ya Jasmine Jasmine yagenze ngamba tali mweyo renja abawala abawala bajenyuka tuli kubu pinki twaze kubuta ine Yes. Na ya kantu kako. Eee, aanti kachiketu wa zeku, gulima toluuli ya, gotoluuli ya, zeku la safi. Baru kuse kuredi ya, baru kuwa. Aaaa, katengeza kukamba chimeti kakalaamu. Nti. Kuse eva nizo kuli ya wajajawe. Tamanya advantage za ina kuzenichi. Zeni Brown. Senga ye zeba de Chris Evans. Zeni Brown nandi muwade evi gambe. Bina vyoka. Bina ni muka oneta ganyo. Okusiga. Okwa noru. Yes. Enyimba kuzaba nze yakawandika abayimbi kataba muwa mention yozimanyi nyingi kakati yalemo gamba Zeni Brown ndi yalemo laba nti ya ina advantage ku Zeni Brown ku Seven Zaraga ndi bigambo bino rugo anti okuze okuze nacho ti mugamba ngo kwa yes anti mugamba you are 29 or 80 osigaze myaka age ogende abana abato bajja choka desire zira simo rungi I ne chimubula ko desire but he has been taken over by events Tulikuwa imbi bachi? Bato. Bato, tulikuwa lidi ya Jasmine. So katikocha chikumeku ngolooza wato singa desire zinda. Ntikoto genda genda. Uchisegera. Eri Sako. Kuhisefa niziwari lero encha na ulukulachi. Na uludako. Na uludako. Kwa Zeni Brown miyake satu pake hata nika imba nyimba zino zaba na chimera. Yesu. Yee, hata nika da imba yesu. Anti ugenze. Kati kuhisefa nizitama nyia divante jaina kuchi. Zeni, elana mugaye kuhisefa nizi Zeni Brown ya atuwele. Atuwe.
Wanakala mwaka nyo sekrevi kawo ya kati. Zeni Brown ni wakuli seba nisa. Otherwise, obude kugenda. Seba ndak. Nkumuli. Ah, olemwa. Yes. Eno Uganda. Ojamali vizia mkazi wakusatu. Febe yete kako tugenda kutukuteka mwapartment ya yebu wate. Nobele. Tuina wakazi wafabe daneda. Tetuinza kubali place. Ngino kira nobele numbers. Satu. Satu wabanya. Gosinga ba wala campus kubaba nambanya. It's because they don't calculate. Aria, ndi asoma ne munne ngoni asoma lo. Okitegeera nga baba wala tebalina buwongo buji bakola kose nyangu bing bing around. Bibi. Hakati abali wakati nafuna ate omutunzi wennuni nava ku mulenzi. Omulenzi gagenda kusoma bwa lawyer. Nagendera ku kino ekya akaseera. Abaye akamana omusajja emyaka ebiri ennuni neggwa mu nyanja. Baba China ne baba twala. Ne baba twala. So what am I trying to say? Nti Chris Evans is an advantage. Nene nyukubanze mulaba ayagala zenichi Brown. But olwokulire wajjajjawe taina bigambo byagamba kuluzo. Agenda mpola mpola alina nyenye no mwala Jamila. Tuamulaba kwa Jamila gwe. Ane Jamila ya mulemo lwabya omwana yakulire wajjajjawe. Tumanyirwa achi kulire wajjajjawe banemba ligoba mulujja lunene. Ato akulire wajjajjawe baba nemba ligakuba atambule mulujja luchi. Yale walwa mauli yogatu kesa no sirika usidisi. Neva neza ine chintu cha gambo mwana oyo. Ee. Na sirika Evans, you know, kwe, wo mutunulira. He's more of a singer than a showbiz person. I think an artist. Kati chimulete okuddawa wansi. Aina low self-esteem. Ku music gwa aina. Nga olaba lutalo. Yes. Lutalo yayisa ddaba yimbiba wano mu kibuga. Naye akyekkiriranya. Kuba bali batekawo ebigambo. Bamugamba nti yeye yimbira eri wansi. Yeta yagala kwete. Lutalo bade ya inechi yalti yagala. Nanga nze weakness ya inje nina monsi. Sanga nje moto kumkubira simu na negari. Yaba ambi, bambi, bambi, bambi. Ye, nanga Isma ndi weak person. Omuntu wantu ukirida kakalaamu. Nsibantu manju binkulubu la mungada wabwiri. Ye, chitufu. Ninga mba sagala mwe wala. Era mbanja kanyote keo manager wangi mwe sigwa fule. Mbanga yori mwe sigwa ni obo genda kutuka kusava sebe. Manager wangu nange mmotia ni wuburi kuchi. Biyona mubi oge na hapuza na gaka te sente. Mwesi kwa hafwa sekwita le jenu? Hei, umu sente. Umu hita mmele, uli mtu wa mmanyi. Nti walu wa antwa wali principled. Yeah, I know. Betwe tagamu, sinze ndi weak kakalaamu. Umutu inzo kunko sechi nitu fofchi. For free. For free. Uwa mvaibu. Era, amuvaibu, yeah. Kwa nganze kunsi indaba. Ajamisi ya tugama biyo nabi tumalida mubu chi. Werele. Walu waka imba, kenja gare nyo. Na somero manyi nkoye boarding school. Na ye twafiirwa nga tugenda okuziika mu kaso. Kagamba nti we tugwa byonna tubireka. We tugwa byonna tubireka. Kati akakayimba kandeetanga amaziga mu primary eyo nnyo. Nga tugenda oziika nga tugenda tukayimba. Naye nkafuna mu meaning nti we tugwa byonna tubikola ki? Tubireka. Tubireka. Biye mukali mulimbo nkowe. Hotelu yazitulekera tulinnye lifuti we twegirisa ye yazivaako. So, mubintu yonna tulina okuyiga bamutebire. I know. Batuvuddeko. Nze bintu by'ensi oluusi taagala binnyo bimalemu. Sebo yeekolera yakutumidde nabaddeko naye wiiki. Ali ate yeekolera kye mwagaddeko. Yako government yenu. Mwagaddeko consistency. Nze omanyi I give credit where it is due. Bambi agezizzaako nnyo okulanga ateekawo ki eddoboozi lye. Kye mmusaba afune bizigo, engoye nungi, okitegeera ajja kutuuka ansangi. Ne kati musanga bwe nti kyayinza kuba bifaananyi nange. Ze siri kuba t-shirt ni jozi jozi. Ayogera afune lipu bamu, oyinza olowooza ava kulya nkwakyo. Okitegeera kuno kubaako ebintu. Naye nga mmulaba. Weebale mulaba semulekera awo n'omulaba. Yeekolera nkulaba. Weebale nnyo nnyo omulimu gw'okola ki? Gw'okola. Tereza mu ebyo ojja kunsanga ofune selfie. Okay. Ndoza tuteka tukwate waneno. Nsaba last time wampa machi watokera abantu baji appreciating. This time round tugenda sigase doti wo. Ah, kati this time round tuine nsonga je tugenda okwogera ko ngira kuwa obudde bwo eroyogerenga boyagala okuyogera. Tuino muwala
Guli leno likutenya abantu nange najira nalira actually nalira bakubukedde last time nilinkwatako bategeka omukolo mache process ebera omukutegeka omukolo onakulo nalo na abantu bimwa muyise mu bulimbera yo nayo na nabo ndaba story ku TV ngo omwala omukota labiseko Nyaninda repercussion biche biddaka okubira ebyaliwo biche bya getting wrong then the story wegenda ngetambula nyendo kwesanga omwalo no yadde Oman yabadde mu UAE Mariam ngadi agenda kuba cheyo tata omwalo na kasokere ku mama mama agamba nti omwana ono ebanga lyali akuze tata tiyabako yamuguli yako yadde chindu chonna chonna omulamu obo bwabulijjo era ne banoba omwala nasoma paka musini yafo Uyasema paka msini ya funa funa akalenzi ni kamu buza abuza. Mungeri ya mobi nda tenzi mitezali wo. Na azali wo mwana. Option ya liwo ya li agenda buwedu. Agenda akoli. Ngaba la weba agenda kukola. Labidi do mwana na bulichimu. So, tata, atege iranti wo mwana agenzi buwedu. Amukubi desim. Amugamba nti, nakulido agenzi buwedu. Nze tata wo. Nenja gala kutegeza ebigambo bino wamanga. Zibanga dalali emaze njagala nnyo kukibaita amata. Ninga nganywa mu nte nzungu. Milioni emu n'ekitundu njagala ozimpereze ngule nte nzungu nnyo amata ago. Kalina nte jada agenda kugula mu tata bubbi. Nakati wampulira wana masanyaze gavuddeko. Bagajjako njagala gaddeko n'ezi sente ze njagala zikole ki? Zije. Kugwata awere. Yes. Kakati Oriyo iye tata wa tandiko okyo kudda ku side of the story ye ate yagamba nti omwana yamugamba nti ngenda kukola omukolo tata na ye omukolo sigera gukola ya makago olwensonga makaga ama oli mwavu nnyo toyina sente oli musajja munaku ekirala ngenda kunonyeza Edward oliona agenda kubanga ndi sure genda kuwa pressure ngomukolo kugenda mu maso mwana yagamba tata yagamba tata tata mbonga akaba amaziga nga akwata omufaliso msimanyi na chi ngakirire mu bende chikiri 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 we bagamba aba family mbo yakumba chikiri chikiri omukono atalabikako ku mukolo ngenda kutera omuzinda alonjogedde nnyo okusokera ddala story nange mba danger aba yes njagala ojimenya mu mirundi eki esatu ekisokera ddala Jagalo tegeza kubasajja mwenaba na Uganda abakopi. Eh? Abakopi, abasiru. Okulowooza nti okuzaala omuntu kikoma. Nze sina baana. Nini n'abaana ate bangi nnyo. Yes. Olw'empisa gye nkola ki? Gye mbatwalamu. So, obeera ng'ozadde omwana wo. Omukazi n'atuuka okunoba. Towaddeyo kaherepu wadde. Omwana ayiza agenze wa ebweru. Oyina enzija gy'olina okugyamu nga taata omwetoowaze. Ti mwana wange. Saakulabirira si lwa kubanga nali saagala. Naye obusobozi tewaakola ki? Tewaaliwo. Ffenna we tuli wano bazadde baffe tumanyi embeera gye bayitamu. Naye tubeegaana. Naye nga waliwo abaana be twasoma nabo ng'omuzadde we amukyalira ng'adduka. I know. Yes. Yes, mu ssomero. Aha, naye. Slowly by slowly, tuzi abantu balaga nti abazadde tetwenkana, tetuzaalibwa nti n'abazadde bagagga, abaavu bangi abakozesa abaki? Abaana. Naye gwe oganye okuba obuvunaanyizibwa, okomye kujjamu mpale n'okoma awo, ate bumanyi n'okubuuza. Simanyi onodda n'ozzaako ku mwana. Okitegeera? Abasajja. Abasajja abo. Naye times have changed. Era bw'olaba mu Uganda today. Nabo abawala batandise okufuna independence asobola okuzaalamu omwana we n'amutwala n'atakubaako na kantu. Babayinza okwekolerera olw'ebintu ng'ebyo bataata abatalina kawoowo mu ki? Mu kamwa. Tubadde wo. Omuntu yatuuka n'anoba. Omwana ne yeerwanako paka ensi fo. Ayina omuto kati era toliiwo. Kati atuuse ebweru kaki kinaddembe simanyi njagala nte enzungu. Oli ng'ani akuwa ente enzungu? Yazaala. Ozaala ki? Nti yazaala omwana. Kati wazaala omwana ne gufuuka nti omulimu. Okuzaala mulimu. Wakola mulimu nti oyagala kusasula. Yakola mulimu tayagala musasula oba yayina olabirira omwana. Buvunaanyizibwa bwani nti kakalaamu bw'ozaala mulimu nti okoze omulimu bakusasule oba oyina olabirira ky'ozadde. Eyo yino labirira de naye namala akusasula. Ah, si teeka eryo kubanga tomanyi okuinvestinga mwana it's like insurance, to issue. Oba anaakula. Yes. Kati deni awe mvaawo. Nengenda ku baana.
chimanyi tino tukula mu mbera yanja ulo era abazadde batonyiza naye ate oyino olulimi lwoyino kkoma ku muzadde katoyo omuwala namulabye byonna byayogera biyinza oba biki bituufu nebiri anchored ku busungu naye ng'obusungu obwo obutulesinga obulungi bwa maama yabuteeka mu mwana kubanga maama ono yasinga onyigibwe mu period omusajja gy'amuyisa obi si mwana gw'azaala ekitegeeza omwana w'atuuka okukyawa ennyo omuzadde we ku bazadde babiri kubaako ayongeddemu ki omuliro so it is very likely nti omuwala ono ebintu by'ayogera bya maama obusungu taata bwe yateeka ku ki ku maama mubalabyeyo nnyo aba step mam nabanga yayombye ne taata n'akubamu omuki omwana katono okusala ekirime omukyala agamba nti omwami ono yagenda mu yawasa omukazi omulala nono yeye n'afumbirwa naye there is a time weyatuuka nga baagala school fees yono omwana taata ono gwe yafumbirwa omukyala namugamba lwaki togendako okuwa taatawo omwana oyo nonoonya ku buyambi mukyala agamba nti omwami ono wabakyala nnyo olwatuuka n'agamba tunazaako nkugambye nti oba kati omukazi n'agamba era bw'obalaba abantu bonna abafuuse prominent wana Uganda when you background check their stories zirimu simira abayimbi naddala abawala okitegeera era obawulira nti nze nakula na maama wange simanyi taata simumanyi because abakazi beesangamu eyo situation baki bangi lwaki omwana adduka ewaka mu circumstance nti omukazi abeera apangisa lwomwezi biri nga omusajja gwalina muvuzi wa tuleera okitegeera omuwala atuuse ku myaka 10 n'emeka 15 basula mu nyumba naani ne maama ne baganda be omusajja wa tuleera n'atuuka kekasasula ennyumba kajja kanywedde omwenge saawa weera ennyanga kali ku maama kyokka ng'ono omuwala walina 10 n'emeka 14 oba 11 ola samu kati bamaama okuguma n'obutasiyalinga musajja kubanga ono abamuwala muto oluusi amuleka n'akola ki n'agenda wano woofunidde ba sita abakazi era sitole zaabwe woozigobya tewali akula na maama we na taata we okitegedde n'atandika okusabira eno kubanga no waba muleka mu nju kana akasajja katuleera kayinza ova ku maama ne kadda ku ki kati baami n'amuleka n'abeera era abakazi abo balaba nga abaana baabwe bayiseemu ng'essanyu lyayina ng'omulaba asanyukira mu pain saagala misoninga bayimbi naye mmanyi abayimbi bonna abasinga akati ebintu ebiruma abakazi ne babiteeka mu baana naddala mu Europe omwana n'akukyayira ddala so mbadde musaba ng'omwana akakanya obuki obusungu kuba abazadde abo munnanga abamu obusajja obumu bukopi nnyo nti katuuka to the extreme kati omukolo omwami teyakoze eki teyalabiseeko mwala agamba nti sigwe gusoose maama namulabye mu bulumi ng'ayogera era mwebazaako confidence eyokuvaayo ne banne era n'ateekawo nti nze kino kyembadde nkola ki kubanga abantu babeera mu bendobendo ly'abawalabu abawala naddala bw'atagenda out of our way kwebaka n'ebiwalabu ebyo bibosi byabwe bambi bastarving eki ebbanga kyobalaba nti bo bakomawo wano nga ultimate goal ye kufumbirwa kubanga baamisinza emyaka ng'ayagala oba afuna akaana oba azzeeko okitegeera era obalabye ennyo walabye awa bulunoko ebintu nti olw'okuba eri tolina ngeri gy'oexercisingayo eddembero lya mukwano oyinza okwekuuma ng'oli muntu noga wennaamala nja kuddayo n'akasente kange nkole ki nkole embaga ekikolwa ekyamutuseko tekinyuma era sikiwagira naye saagala kikirinkinga only nti kutaata ku bulogo embeera gy'ayitamu omuwala maama we ne taata we eyinza osukiralinga omuko anti kataata agamba nze nadde simanyi na musajja jja kati tayina kumanya ye taatakati nze mustopinga ntya yes kati kyeggambye nti event supplier to muntu waba agenda okukuwasa kakalaamu ebintu bitandika oviirayo ki ddala kati ogenda owuli abantu taata takolagana n'omuwala agambye omukolo sijja gutwala wa taata mukopi muyinza okuba nga mwe mwennyini mwe mwatiisizza omuki nga byamutuukako omusajja nagala naye mumanyi nti nayingirira byesitakola ki byesitategeera omugezi siina we ngamba mukazi nti omukolo teguliyo gunaba guliyo nti nzire ku muntu ono kubanga nga sijjago
Kakalaamu ngogendo wa somu kazi notandiko uli ni bigambo kuchalo. This is why abantu bedda bakolanga background chi? Check up. Check up. Bazadi ne bakunonyeza omuchalo. Ni ngabama zo kola ground check up. Nika tensinge tulimu eri so fast. Tewali nyo budde. Kati wenzo babali befuna. Ngalabo mwala ya terera, agendo uli da, simanyi tata ya tugoba, tetuja kole la Mukolo makage, elane dini tuwajivamu, tuwaliba silamu, tuwafuka balo kole, notisho Muko. Nifamine negana yegwe. Ama kazi teba nagwayo, nonyo omukazi omuchi. Omulala. Uli mulekabe Mukolo gwe. So, sija gamba entirely tata ya guloze, na enja gamba ntide, circumstances ezili around no Mukolo gwonna. Za ndibanga za atisi zomu chi. Omuko banga za mulete na do kwe kuba. Ye na akuleka na inga ye yekola chi. Ye kuba. Chu. Neta ati okula ganti. Oyagala kusikangana muguwa ni muwala u. Mchifo cho kubanga omuzabu chi. Buza. Siki runji. Katucho wanga atuwaja kupa atika konti olimulogo. Ati inga indidi ba logo. Ya yeah, chisoboka. Yes. Nga ya gende di dara agezeko logo omuko logo achi. Gomwana. Nengi chocho nachiva mchintu chimu. Abantu abamu muliso behind kusije tulivinga munti chigambo sole chikufuru okulaba nga wochogero wedde ku sanenga tete kirina wochi chamanyi nyo chamanyi nzeze nyini ndi mugenda kwetondera balam balam yes hey. Taina chiyankola nenga omanye bigambera ni tumuvira yobe mayi mtu avira yobe balam nati nasigala nga musajja muchi hey, nange balam mukaka mu nali mukozeke chintu na nampeleza message mpamvu bwetu nakate chali naye atenga musajja Balamu omutuukire nga munnange bino byaliwo nsonyiwaye. Kitono. Naye ate oyinza obutakigamba muntu n'osigala ng'akuumye ki? Ekko ku mutima. Kale omuwala oyo yannumye, nawulidde bubi, nasigadde nga ndaba singa Katonda nfuna omukisa okugamba Bannayuganda abasajja nti mubeere sivo. Tuli mu sivo ki? World. Toyetaaga lumya muntu. Ate n'oyo omuvubuka eyabadde alina okwanjula. Naawe oli wa chicken. Oli chicken, tubayita ba chicken. Oli mutiitizi. Nkitegeera. Be brave enough. Omukolo gugwe mufumbo guve mu weekends. Naye ng'omukolo gugwe. Yes. Naye kati muno tumukola bintu weebityo. Ayinza nofuna ati aki? Hati ataka. Ate naye kati wawali. Naawe takyakwagala. Ku kye wamutuusizaako. Ku bulumi bw'ayina. Ate ku kye wamukoze. Ate naye ayinza okusinzaawo nakkola ki? Ekintu. Nze badde njagala omuwala oyo mmusaba ekintu kimu. Weebale kukola Mukolo gwo. Webalili ddala kakkana move on damu obadenga wobeera nga tatawo yakulekawo otandika obulamu obuki obulala omulenzi okay. Mwesonyiwe kubanga waliwo ebirenzi ebimu nga gumamiyo simanyi mami nakuwasa towasa nagune butawasa nze tondekira mukazi gusi atampe mmere wamulabye maama yenna yeereze mawuule simanyi enjagala gyennyama gyetuuse kani yagamba bani nti Kale twagala okwebaza gye mtu abadde batulaba okuba gye twatandikidde pako tuuka wano yali okwebaza muganda wange yali okwebaza papa maye kuyita papa naye gwe tomanyi lwaki yali okwebaza mu buli mbeera yonna nange kakalaamu kwagala nnyo kakalaamu kyali wange atenze omuntu wetubeera tuli wakyali mba mubeererawo tulina birthday mwezi gwe Uganda byogere bayitiddwa ku birthday asa tagenda komeri kuno biriri batugobere eri kuno tujja mujja birthday eri abanywanyi bange bane twadi sunzi birthday ne tukolerayo musajja wa fekki mumwenda naye weziba teziriyo era ebawa 28 oba 3 mu mwaba azali pa lero inzokera nga tulina eru naku kati tulaba ne nkanyanya bali bakadde bannaffe enkanyanya zibajjo olwensi mubuuka anti tukadde wabire vunga ntambiza sito naye bali abalala olwomuleta waliwo abantu bagenda okugaana kati mu video nga takyali photogenic nga yenyize feesi takyategeereke kabakadde abasana mu kamera yeffe naye mwambale bulungi mwambale bulungi mugira nagwamwemba simanyi yazeeyo talinyeze ntebe nadde mayita ayinza okgenderao kukyeyo manyi bantu bawaga ayinza okugaana osobola ekyeyo